Katonda wange wendowooza ku bye watonda n'omukono gwo ndabe manye n'okubwatuka n'amaanyi go galabika wonna ne muyimbira Katonda wange nga mukulu sinza Katonda mu mwoyo gwange nga mukulu abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo okujja nkusaba osharinge video eno as much as possible. Olwaleero lwa Sunday, ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2022. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atusisinkanyiza nate. Jo nabadde nyina ebingoba, nabadde nfunye transfer nga transferring okuva wembadde ate nga ngenda nga banzija ebbombo nga bantwala oba Kasijjagirwa oba Kimaka oba mu Gaddafi Barakisi. So yensonga lwaki naze ku ssaawa 9 era nabategeezezza eggulooka we nabaddeyo ku ssaawa 9 kuba bwe kiba si kyekyo nabadde sirina kujja. Naye oluvannyuma lw'okusetolinga buli wentuuka bwe nti nsooka kunoonya programu eno egenda etya nga nakatuuka mu kifo nsooka kutunula kulaba position, nsooka kufuna fighting stanza. kasita mala okufuna fighting position ebisigadde sagala kumanya oba neebase ku musenyu oba neebase muki oba ndi mu nze sagala kumanya kasita nfuna we programu eno weesobola okugenda mu maaso. So njagala kwebaza Katonda nti era tuli wano leero era tujja ku stabilizing era tusigale nga tugenda mu maaso buli lunaku Mukama nga bw'anaaba ayagadde. So olwaleero lwa Sunday twagala tubeere nnyo mu kigambo kya Katonda newankubadde waliwo ebitonotono ebiriwo byenjagala tujyewo ng'obudde bukyali then tugende mu maaso. Now kwata owandiika ekitabo kya okuva oba Exodus chapter 1. Oyinza okuva ku verse 1 ya preamble ekulaga abantu abagenda ne Yakobo ate ne abagoberera Yusufu ne bagenda mu Misiri, ekulaga awo emenyawo amannya agamu n'ekubuulira nti bagenda emyoyo 7, bagenda abantu 7 abagenda e Misiri, then nekulaga ekyavaamu ekinene ku nsonga eyo. So oyinza okuva ku ssuula, oyinza okuva ku lunyiriri olusooka okome ku lunyiriri olwa 22 kubanga weekoma. Ngenda kubyogera olw'obudde, nja kuyitaayitamu Mukama nga bw'anansobozesa, naawe genda osomeyo ofune Bayibuli yo otuule osome ekitabo kino. Ogenda kugattako ekitabo kya Matthew chapter 2 from verse 1 up to verse 23 era naye ekoma ku verse 23 eyo chapter eya Matayo essuula ey'okubiri. So leero ngenda kwogera ku nsonga eno, omulembe senga gwebaka, senga wabaawo omulembe ogwebaka gusobola okufa ne guggwawo. Senga omulembe gwebaka ne gutabaako bagulwanirira oba abannannyini mulembe ogwo ne mutagulwanirira musobola okufa ne muggwawo. Ye video y'olwaleero mu Bible&politics ate nga kigambo kya Katonda ebya ddala. Wano tusoma kigambo kya Katonda oba mu politics oba mu byenfuna oba kiki, tubeera mu kigambo kya Katonda. Kati senga omulembe gwebaka gusobola okufa ne guggwawo, senga bannannyini mulembe ogwo bagugayalirira basobola okufa ne baggwawo,
tugenda kusoma mu Bayibuli ate tugenda kulaba n'ebyafaayo ebiriwo oba ebyaliwo n'ebiriwo kati. Awo tugenda okusoma olunaku olw'olwaleero. Now ku Sande tetuba na bulango, naye nina obujulizi buno. Okusooka byonna njagala okwebaza Katonda olwa platform ya ASP Asimowire Bible and Politics. Njagala okwebalizaako muzeyi wange Afande Katongole, njogedde naye antumye mbebaze. Yebaza Katonda omulungi ow'ekisa, amusanyusizza era n'amukola bulungi nnyo. Senga abadde akyali muvubuka, mubadde mugenda kumuzza muleeba agenda azaale, abudde agenda kuddayo muleeba naye bambi I wonder. So tasobodde kuddayo muleeba, naye senga abadde asobola okudda muleeba, abadde ajja kuddayo muleeba. Mumusanyusizza nnyo, mumukoze bulungi. Olwaleero Afande Katongole ayingidde mu new world, in the new world. Abadde yasigalayo eri ebunjaku, kati ali ku nsi yonna ku mutimbagano. Waliwo omuntu omu ku platform eno ASP Asimowire Bible and Politics ng'ali mu ggwanga lya German. Yamusanyusizza nnyo, yamuweereza essimu n'etuuka e Uganda ng'ennaku z'omwezi 2 ezo ennaku ebadde ekyali awo ekyagira bweti, kati n'etambula n'etuuka e Uganda. Olwaleero n'etuuka ku Afande Katongole ne bamuyunga ku mutimbagano. Amwagala ku Facebook gyali, amwagala ku YouTube ojja mulaba, amwagala ku WhatsApp kwali. Era olwaleero mumusanyusizza nnyo, era erinnya lyange ne likomawo mu kamwa ke, n'ayogera ekigambo kyeyayogera bwe babagamba nti omuto mulamu n'omukulu mulamu, ne bayogera ekigambo nti Ruhanga asiimwe, Mukama yeebazibwe. N'olwaleero azzeemu n'agamba Ruhanga asiimwe, erinnya likomyewo mu kamwa ke. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumusanyusa. Njogeddeko ko naye ku mutimbagano leero ku WhatsApp. Takyaddamu kugenda ku mulirwano, mugende mubagambe njagala kwogera ne Wili. Essimu akwata ye Germany. Essimu z'e Uganda ntumanyi zivaako network. Simanyi lwaki oba essimu ze batunda gundi e Kampala zivaako network. Simanyi lwaki. Essimu alina ye Germany. Naye bannaye mumusanyusizza, aŋŋambye yeeyongedde ate okuwangaala emyaka gigyo mu maaso. Kubanga ate kati yatebereza mwaka ate essimu z'e Uganda ezisuula network. Essimu y'e Uganda ne bw'ogigula obukadde 4 esuula network. Kati essimu yakutte ye Germany. Bambi asanyuse nnyo. Abagenzeeyo okugitwala bamutwalidde enkata nga nnene, bagenze beetisse enkata bagizinze mu lulagala lwa Bogoya yasinga olulagala olunene. Bagenze beetisse ng'enkata ya lulagala lwa Bogoya. Ne bamugamba bino bibyo, ne bino bibyo. Bannange asanyuse nnyo. Nange ndi musanyufu nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Okuva ku ntobo y'omutima gwange mpulira nga bannange nsiimye, wankubadde ndowooza simanyi kwebaza. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abeera ali awo ng'omuntu amuteerako, nga omuntu ankubira muzeeyi mugambe, bw'otamugamba asobola oziraba omwaka ogujja nga tamanyi na lwe baaziteekako. Ne mukene mugamba taata waliwo ayiyeeko. N'agamba bannange ati kakati zaani nzitwalewa, nti nze zizo okakasa zange. Bannange mwebale nnyo. USA, Germany, England, everywhere, Canada, Uganda. Waliwo lyagamba nze nyinawo omutwalo muzeeyi agulye. Ne mugamba kuyiriddeko omutwalo, n'agamba bannaye ate nga bankoze eki kino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwebwo obujulizi bwe. Obwo obujulizi bubadde bwa Afande Katongole family. Mutusanyusizza. Now kanzijewo buno obuntu butono mmale okubujjawo. Nagamba abantu ne mbagamba bannayuganda temuyingira UPDF. I'm much disappointed. Olwaleero emukono kugombolola wali emukono wali ku kooti, abaana bayingidde UPDF. Nebuuza bano abaana tebawulira bye mbagamba oba babiwulira? Si abaana bagenze ne bagenda bayingira UPDF. Babaddusiza emisinde mu mukono wonna, kudde eri. Kakati ze nange bannaye sina kyakubakolera. Babadde wali ku kooti emukono bayitawo kawuga.
babaddawo bayitirivu ne video nzina ndazibaterayo nga nabagamba temunkola kintu kugenda waliwo ekintu naye baana mmwe lubajje we bajjula ne lubatwala we basaaniika mbabuulidde lubajje we bajjula ne lubatwala we basaaniika mweraba bazadde baaba abaana maama bw'owuliranga empewo ennyogoga ng'ekuyitamu ng'omanya bw'onoowulira obugirita mu lubuto ng'omanya nti Museveni omwana wa musse oba bba wa musse oba muwala wa musse oba mukazi wo bamusse mbabuulidde nabagamba ne mugaana mukono babadde bwe bati ne bwe balese bakaabye Katonda akuwonyeza amagombo okaaba video nziyina kyokka ate abazikutte ba UPDF empeereza nega baba abaana twabagamba baba tutte mweraba rest in peace kakati nze mbagamba eki mwe mumanyi wammamu abasigaddeyo nga munywedde munywere temugeza ne muva we bajjula ne mugenda gye basaaniika now mwe bannayuganda togeza n'olowooza mbw'otambula ku kkubo simanyi oli mu biki okola biki mbu kamera zikulaba Uganda temulina kamera kino nakyo njagadde gundi nkibayisirizeewo gavumenti ya Museveni ne poliisi batandise okujja kamera ku nguudo I repeat gwe tolowooza mbu kasita kinkoze kamera ebalaba kamera batandise ozibba ku kkubo kamera teziriko ate si kuzibba bo bennyini be bazijjawo mbabuulira waliwo kamera ze bajje Ennamagunga waliwo kamera ze bajje Ennamanve awo simanyi ng'ogenda Kazinga kamera bazijje ku kkubo temugeza ne mukola ebintu mbu kamera ejja kukulabageza onkuba oluyi bajja kuba oluyine kamera ereme bikwata naye mmwe Museveni mumumanyi kamera teziriko ku kkubo waliwo ezimu nga bazijjeewo n'ebikondo ne babijjawo ezimu balekawo ebikondo ne bajjawo kamera kamera kale twazigula ku ssente zaffe nga Museveni atugambye bwe tugula kamera tewali agenda kuddamu kufwa anaafa tujja bakwata mumbulize Museveni bukyanga batta abantu nga kamera zizze yakakwata bameka be yakwata ku Katumba Wamala bebbo bwe baba bebbo lwaki tebabasalira bali luddawa twabagamba be batta ku gundi ku Kirumira bali luddawa so njagala mubeere nga mwebeereramu Uganda temulina kamera gwe wenna ng'oli mu diaspora nga wakola nga omuvuka gwe bayita Sakozi Faruku yakujjako interview ng'omanyi oba nga tomanyi owedde webeereremu bw'oba manyi nti Sakozi yakujjako interview nga tonnafuna mpapula z'e Bulaaya n'ojja n'oyogera by'oyogera simanyi n'oyogera nga bwe wava e Uganda simanyi ebyakujjayo simanyi biki oyo omuvubuka Sakozi Faruku muwedde togenda funa mpapula mbabuulidde muyambyeko Museveni ku bintu byali mu kugoba obanga mumanyi obanga temumanyi mbabuulidde bw'oba manyi nti watula lwaki ayogera gundi nabankyukakyuka bokka kyo mugambe eyo tewaliyo ba NRM yakainterviewinga abe NRM bameka naye era temusobola kukimanyira mutuula mu kamera Sakozi nange mbeera wano nze nyina ssente nyina benzi kati ati ekyandeeta Museveni agenda beegaana temwavaayo lwa byabufuzi bw'oba omanyi nti waituulako ku ka platform aka ka Sakozi n'akuggyako interview nga simanyi mbu oyagala green paper simanyi green paper ani green card oyagala green card tonnaba kufuna green card ogenda kufuna red card nkubuuliridde wano mbabuulidde Museveni abazanya 2 ne mukkiriza mumanye yaleeta Sakozi mu Bulaaya eyo Faruku mumanye amutambuzizza aveeranda n'agenda e Bungereza Seattle UK n'agenda e US n'agenda e Toronto Kenya buli wamu atambulanga bw'ayagala mweraba muwedde Museveni mugenda kumuyambako okwetakkuluza ku muguwa gwe tubadde tumutadde mu bulago ekyo nkikomezaawo nja kukirambulula olulala mbabuulidde njagala kudduka genda mu kigambo kya Katonda now ekyamazima kiri nti sali musale talina walabikira
babalimba Salimu Sale tabeerangako ebyo babagamba mbu yalabikirako eruweero babalimba. Salimu Sale talabikirangako Luweero. Salimu Sale talina walabikira, tumunoonya wansi ne waggulu. Uganda talina waali. Nabuuza cabinet minister nga bimaze okuwulikika ne mubuuza cabinet minister. Oyagala kunjokesa? Nangamba nkugambye Salimu Sale taliiwo. Nambuuza ekibuuzo kino. Bwe bajja ne bagamba ku CBS nti Ssaabasajja Kabaka ajjanjabya abantu be ab'Ebuddu. Ebuddu Ssaabasajja Kabaka ajjanjabya abantu be. N'ab'emitima babalongoosezza ne bawona. Ab'ebiwanga nabo bawonye. N'abalema bagenze batambula. Ssaabasajja Kabaka abeera waali ku gundi abeera yagemya abantu. Bwe baalabanga ku internet kitambudde. Mu diaspora bali mu kumufeffeta abasajja babateerawo diversion alabiseeko wano simanye kapeeka kakati ekapeeka era n'agamba nga tewali video. Ani yamukwata video? Nkugambye cabinet minister yankakasa yagamba omusajja yafuwa. Kakati nze mbabuulidde babalimba Salimu Sale talina walabikira. Ate wulira ennaku ezo few days back kino kyabadde kibooziboozi. Museveni mu State House taliyo munoonya simulaba oba akyali Rwanda simanyi. Mu State House wonna talina waali. Wulira wabaddeyo ekibooziboozi kyabadde wakati wa Muhoozi Amama Mbabazi Kayihura n'abalala babadde awo nga banyumyanyumya ku bintu ebyabaddewo eggulo. Muwulire bayogedde ne bagamba bwe bati Muka Museveni ensimbu yamukuba ennaku ezo yamukuba emirundi 3 olunaku lumu 3 times 1 day times 3 times olunaku lumu nemukuba emirundi 3. Kakati bagambye bwe bati babadde bogende bagamba babadde kisana kumuddusaako naye USA tetusobola kumutwala ebongezi tusamutwala bateesa kumutwala India oba China. Embeera naye mulwadde embeera ziyesi nnungi. Uyu mukazi embeera yesi neba naye tugenda okuziika emirambo egya kumukumu. Ogumu bagutereka baagaana ogubika waliwo ogulala. Mulwadde ate n'ensimbu zimu bencha n'eggulu. Omulundi gumu emirundi 3. Wulira babadde awo nga banyumyanyumyamu ekibooziboozi kyabwe. Anti omanyi kakati Uganda yeefuga yokka. His Excellency naye ali eri. Ani yabitaddeyo? Gundi mapu media ngagambye mmwe bannayuganda mumanyi tusobola okwefuga feka anti bonna abatukwatamu buli jote batewaliwo. Museveni ali Rwanda. His Excellency ali ku mirimu emitongole mbuno beesija ali mu kkomera. Kakati buli munnayuganda president we buli omu gwe president wo. Naye Gideon yagambye mweseetule bulungi Eddi Muntu ajja kunyiga. Gideon yagambye bwe kakutanda n'oyogera nga Eddi Muntu akunyiga oba Eddi Muntu yanyigaani. Kati eggwanga liri mu mikono gya Eddi Mutwe. Gwe mwali mujerega. N'ekyo njagala okubuuza zino ennaku Museveni zaataliiwo ebintu biseemuko ku bbeeyi. Eddi Mutwe totwokesa taata. Sabuuni asinga ebbaafu ebbeeyi. Ebbaafu ya 6 omuti gwa sabuuni gwa mutwalo. Kakati bw'oba olina ebbaafu ewaka mu kifo ky'okugula sabuuni gula ebbaafu ey'okubiri. Ebbaafu ogiyenge mu kyangwe unaabe ebbaafu. Sabuuni asinga ebbaafu ebbeeyi. Kyekyo ekiri e Uganda lwaki? Ne bannange Uganda bane tunyumirwa Uganda. Ate waliwo agifuga. Eyo leka nveeyo wamma. Babadde banyumya oguboozi ne banyumya ku misango egiriwo. Mutabani wa Museveni yagambye bw'ati n'Embabazi Amama ne Kayihura abalamuzi mwesibe 2. Waliwo abalamuzi abagenda okufa. Waliwo abalamuzi abagenda okuwummuzibwa. Waliwo abalamuzi bagenda okudimotinga. Waliwo abalamuzi bagambye bagenda kuwandiika abalamuzi abaabwe abanaawuliriza bye babagamba. Bagambye waliwo abalamuzi abagenda okufa. Waliwo abalamuzi era abalamuzi kati mutandike okugenderera bye mulya. Omanyi nze mbyogera nze mbibaleetera n'embiteekawo mmwe mumanyi. Ajjamu kyajjamu akijjemu atakijjamu aleke. Kubanga bye nayogera byonna waliwo gwe mbadde njogera naye nangamba mwana gwe nkugoberedde. Naye ku bintu by'oyogedde 8 bituukiridde 10 gundi 20 bye tubasuuziza oba bye bitannatuukirira 8 kituukiridde. Abangoberera bo bakkiriza nti bye njogera biba byebyo. Nze songera mu kintu kye drone kyempadde
sogera ku kintu Abdulaziz kyampadde siyongerako kyatampadde sikiteekawo nkubuulira kubanga ali kwalaali. Kino ekintu Aisha Basajja Kabaka sinze nkyogedde onsonyiwe ngenda kukyogera nga bwe bakyogedde. Aisha Basajja Kabaka sinze mumanyi lwaki ngenda kwogera ekigambo kino. Waliwo omwana namubabuulirako, waliwo omwana baali bamuyita Kaboogere. Kaboogere Kalule Kaboogere Boogere yali mutabani wa muzeeyi Kato Erubembe Bunjakko Kato Omulema. Njagala mbyogere mu kakasente by'enjogera bituufu. Omwana oli waabwe, omwana oli yali awemula nga bawemula bali abaana babaali baakula batya nga nowapi wano akuwemula. Omwana n'agenda nvume ekigambo ekinene nengenda nga nkaaba nengende wa taata we. Ne mugamba muzeeyi Kato omwana wampe ampemudde. Muzeeyi n'ambuuza akuwemudde ki? Kyogere. Ekigambo ne kinnema. Ne ngamba yogera kyakugambye ne kinnema. Ne bayita Kaboogere ne bamubuuza munno omuvumye n'agamba nedda. Ayogere kye muvumye. Wallahi nga kizitowa ku lulimi lwange nga tekisobola kuyitawo. Taata we n'agamba bw'oba tosa kingamba genda nva ne mu maaso. Ne mpulira obusungu. Ne ngenda nga nkaaba ne ngenda eka. Ninga ne muwaabira ne mugamba maama nasangawo maama n'ambuuza kiki gwe kiki. Ne mugamba mutabani wa Kato anvumye ampemudde. N'ambuuza akuwemudde ki? Ate nga ne maama ambuuza bye bambuuzizza eri ne kinnema. Taata najja n'ambuuza bakuvumye eki? Omwana akuwemudde ki ne kinnema. Era omwana tebalina kye bamugamba kuba ekigambo kyane ne ngamba banki wandiike. Kati kino ekintu ngenda kukyogera kubanga luli obulumi nabusigaza ku mutima n'olwaleero nkyabujjukira kuba ekigambo kyannemu okwogera saafuna bwenkanya. Olwaleero njagala njogera ekigambo mutabani wa Museveni kye yayogedde nga bamaze okulaba ekyabadde e Masaka. Abantu b'e Masaka Buddu mwebale nnyo okwaniriza Ssaabasajja Kabaka. Mwebale nnyo mwebalire ddala okulumya abayaaye. Naye ngenda kwogera ekigambo mutabani wa Museveni kye yayogedde nga bali mu kiboozibozi kyabwe nga bali awo banyumyanyumya. Nkiddamu ekigambo kino, this is a reported speech. Abasoma English nga nze. He said, Aisha Basajja Kabaka ne Buganda mbabuulira mpaaba omusango omunene omwana kye yayogedde. Era okumanya ngenda kukisoma busomi nga bwe nakiwandiisa Abdulaziz nga bwe yakimpadde. Sigenda kwogera, ngenda kusoma kati ndi munnamawulire kubanga luli saafuna bwenkanya. Mutabani wa Museveni yagambye bw'ati bannange obankireke kati kino ekigambo ngenda kyogera nti Aisha Basajja Kabaka gwatusinze nze gwansinze Aisha Basajja. Omwana yagambye bw'ati bannange ono omusiru abantu nga bamuwuliriramu ate nga talina makulu. Aisha Basajja Kabaka omwana bw'atyo bwe yagambye. He said sebo ono omusiru bakyamuwuliriramu. Laba bamuwuliriramu ate nga talina makulu. Aisha Basajja Kabaka gunsingidde ddala. Naye njagala omuntu akyaze mutabani wa Museveni emmengo nga yagambye nti oyo omusajja oyo omusiru talina magezi era oyo omusiru talina makulu, naye abantu bamuwuliriramu. Aisha Basajja Kabaka ekyo mutabani wa Museveni ye yakyogedde. Gwe yagenda n'olwana n'obawangulira olutalo. Ng'omwana oyo ali Sweden ku sausage. Sebo Aisha Basajja Kabaka kino sikirabanga. Omwana yakuvumye. Leero mbadde njogera n'abekiruhura ne bagamba bannange Kyagulanyi atuyambe kwoyo omwana. Mbu omwana yagenze ewaabwe mu bya birthday eyo olunyankole ne lumulema. Bagambye agundi abeeru kiruhura bagambye ekyo Kinyarwanda twalere kyajja wano ne kiremwa n'okwogera olunyankole. Tekimanyi lunyankole, tekimanyi luzungu. Tekimanyi lunyankole, tekimanyi luzungu, mbuno kinyankole babalimba. Mugende kiruhura mu babuuze. Ekyana kyalemeddwa okwogera olunyankole. Wabula kisiba kibakubaganya mbu kinyankole. Oyo mwana munyankole waabwe.
eriyo omunyankole afaanana bw'atyo mwe muba mundaba nfaanana oyo omwana oba afaanana lubongoya mbuno munyankole atamanyi lunyankole atukolereyo olunyankole lwa dakiika 4 zokka tulabe. Ayisa abasajja kabaka mutabani w'omunyarwanda yakuvumye ayisa abasajja kabaka naye nze gunsingidde ddala. Kamale n'okunywamu wano kubanga n'ebintu bya nnaku ndeko wamma. Abantu b'e Buddu mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda omulungi w'ekisa abatuweera omukisa. Mwebale okwaniriza Ssaabasajja Kabaka. Ku balala takola makulu naye ffe oyo y'essuubi lyaffe munnaaye. Buli lwe tumulabako awo ne tweyongerayo nno emyaka nga tulina mu kusuubi tugamba maama yalabiseeko ekisiikirize kya Katonda. Ekisiikirize kya Katonda olunaku lumu. Naye bannange waliwo abaana baayimba banakyaba baayimba. Muwenda mutebi munyango oli gukonako guli kwokya kyana gwe gira weetiyuula. Abaganda bagamba ozanyira kuguwali ozanyiddeko evvuuvumira terigwa ku munyango. Evvuuvumira lyokya lyali likulumyeko. Evvuuvumira lyali likulumyeko waakiri olumwa ekiyumba ky'akalalankomo oba eky'ennumba evvuuvumira ne litakuluma. Kati naye nalyo newankubadde kambwe naye terigwa ku munyango. Mwana gwe gira weetiyuula. Kansirike bw'ali kwokya gw'olinyumiza kitaawo. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwebaziza olunaku lwaleero Mukama. Mukama tuli wano okusoma n'okuyiga okuva gy'oli. Kusaba Mukama okke osomese oyigirize batabani bo ne bawala bo bano. Tugenda kusoma mu kitabo kya Exodus chapter 1 from verse 1 up to verse 22. Matthew chapter 2 from verse 1 up to verse 23. Nkusaba Mukama okke osomese oyigirize ekigambo kyo kino tuve wano nga tukitegedde. Kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo. Mu Kristo Yesu omwana Katonda ayinza byonna tusabye. Amen. Now, nga sinabagenda mu kigambo tubeera n'okusiiba n'okusaba okukomekereza omwaka. Omwezi, buli mwezi. Mukama bawe omukisa olw'okusiiba n'okusaba okw'omwezi ogwaggwa. Era ennaku z'omwezi ziri 26. Tutandika okwetegeka ennaku 3 ezisembayo mu mwezi guno tubeera mu kusiiba n'okusaba. Waliwo abali mu mbeera nga ebakkirizisa okusiiba dry 3 days. Waliwo abatasobola nga ffe abali mu nsi ez'omusana ennyo nga ekinene nnyo osobola kusiiba 12 hours n'ofuna ekyokulya oba n'onywa ku mazzi kubanga omusana mungi nnyo n'emirimu gye tukola mingi oba minene. So naye ffenna wamu Esther tubadde tumusomako ennaku ezo yagamba Murodokai genda osiibe osabe 3 days then nange nkole bwe ntyo nammwe mukole bw'otyo according okusinziira nga bwe mbagambye. Kitegeeza omuntu bwekubako according nga bw'abagambye tokyusaamu totuulako toyongerako. So namugamba bw'ati nti mugende musiibe musabe ennaku 3 nange naakola bwe ntyo then ngende nkole ebitali mu mateeka. Bannange tugenda kukola ekintu ekitali mu mateeka. Naye musooke mugende musabe musiibe musabe munsiibire. Esther bw'atyo bwe yagamba. Kati kino Uganda yekyogera. Mugende musabe musiibire. Uganda egamba musabe munsiibire for 3 days.
nkole ekitali mu mateeka. Nebaza Katonda leero mbadde njogera ne Muzeeyi Katongole leero nfunyeko platform y'abanene mbadde ku platform y'abantu abanene abafuga ensi eno ne bannyaniriza mutabani wa Katongole ASP, are you ready to talk to us, can we invite you? Konze yes I am ready, yes. Ne bantekako nenjogera oluzungu nze namuno obulago bunnuma anti omanyi oluzungu luva wano kati obulago bunnuma gino emisuwa nsiizeeko vix banene bwe bati Canada USA wa tubadde mu meeting wamamba tumidde abanene bange mwebale nnyo mwebalire ddala mwe mugende musiibe mutusabire mugende musiibe musabire Uganda Esther asituke agenda akole ekitali mu mateeka. Banna Uganda buli munna Uganda genda weesiibire weesabire bw'omala ogenda okole ekitali mu mateeka bw'oba oyagala okwenunula ng'oyagala okuva mu kufa okututunuulidde. Vidiyo y'olwaleero egamba bw'eti senga omulembe gwebaka ne gutasituka kwerwanirira gusobola okufa ne guggwawo. Ekintu kyonna kye bataalwanirira kyafa ne kiggwawo. Ekintu kyonna kye baalwanirira weekiri. Naye kiruma nnyo okubanga omulembe guno ndi mu kigambo kya Katonda nno siri mu politics kati ate ndi mu Bible&politics. Kubanga ngenda kutema empangi mu abalonda olumbugu mukimanyi ngenda kutema empangi ngenda otuuka ku byawandiikibwa nga mumaze okutegeera byenjogera. Leero ndi mu mafuta. Wulira ekintu kyonna kye bataalwanirira kyatwalibwa. Ekintu kyonna kye baalwanirira weekiri kiyimiridde. Guno gwe mulembe gwokka ogutasobola kwerwanirira kubanga eyaguwamba bwe yali agutandika yaguwa otulo ne gwebaka. Era ne bakitufugirako ebbanga ng'omuntu eyo point namba tumwongera akalulu kubanga yatuwa otulo kati twebaka. Bwe mwebaka ne muyitirayo abamu ne bwe babazuukusa tebakyazuukuka. Abamu baafwa. Tusaana kubaziika buziisi. Temulabangako omuntu afiira mu tulo. Mukajanga yafiira mu tulo Faaza Mukajanga. Wewe munnange twayawukanye wano ne Faaza. Munnaye tugenza okuddamu okumuyita Faaza. Saata omwana badde amutwalira eddagala. Naye olwaleero agambye munnaye katulindeko kubanga yeebase obudde bugenze. Kakati munnaye tugenza okutuuka nga Faaza. Munnange Faaza tumuyita tayitaba. Si Faaza yekka naye mbabuulirako omunene gwe musobola okumanya mwenna. Mukakase nti omuntu ayinza okufiira mu tulo. Waliwo abantu abafiira mu tulo. Kwenye Faaza Mukajanga nze nakolanga ku New Vision nga ayina programu ku Bukedde TV ngera mulaba nze nayogerako naye ku Bukedde TV. Kubanga nze nalinga eri emabega w'emizindalo nze nsomba ebipapula nze nsomba inki nze ntabula biki nze nonna nze ntika amawulire nze ntikula obutabo nabagamba nagenda okubba akalulu kansereko nga ndi mwetisi nze mbutikka ku mmotoka nze mbuderivalinga nze mbusomba obuyingiza mu kitebe kya NRM naye nga ndi mugezi naye nga bo balaba kakwerege. Genda obuuze ensereko bweyegaana onkubira essimu. Nsereko bweyegaana nkubira essimu ku nsonga eyo bweyegaana nkubira. Wamma wulira mpiseewo gende eyo kozi. Nvudde ku Faaza Mukajanga. Faaza Mukajanga yafiira mu tulo. Museveni yabawa otulo ne mwebaka omulembe gugenda kufiira mu tulo. Yaleeta otulo ne mutuyita emirembe nga ye kyakulwanyisa kye. Kati waliwo betuzuukusa Kiwanda ne bw'omuzuukusa. Kiwanda ne bw'omusanga mu kkubo ng'atambula aba yeebase. Nabbanja bamubuuziza n'agamba naye bannange bamubuuzizza essente ze twabawa. Bannaye ekintu ky'eddagala lya COVID kyo kituusewa. Zambaali. Bino ebintu sagala njagala okkiriza nti mu Africa Uganda ye yasooka okukola sanitizer. Prime Minister yeebaka. Byonna byayogera byatulo olumu natuula ku lujjuliro nga nsumagira. Ebyo bye twagira osumagira ne bakuggyako ennyama ne bakuteeramu akalo. Agenda okola bw'oti nengenda nendya nengamba leka nsembyeyo ennyama ng'omwana ow'empisa. Ngenda okuluma bwe nti nengenda nnuma akalo nengamba nedda maama. Nambuuza kiki. Babbye ennyama yange ne banteeramu akalo. Nampa ennyama. Nebaseka anti mbadde neebase. Bwe bakabasa okubbako ennyama. Olala nagenda omugamba ofumbye nnyo maama. Ne mugamba wasize otya nno maama. Ndi mutulo nebaseka bonna. Mufujja mugamba
nanti oli osumagira ofumbye nnyo maama ne mugamba wasuze otya nno maama ne baseka n'enzira engulu ng'ekigambo nkyogedde ne bagamba kale genda weebake oli emmere ng'osumagira n'okeera ku makya n'omugamba maama nze saalidde kyaggulu nakubuuza bwiro kakasatu walidde kyaggulu maama saalidde kyaggulu ebyo byonna bizibu bya tulo tosobola kwawula ofumbye nnyo maama n'osiibye otya nno maama Nabbanja yakyogedde eggulo ku TV ennene n'agamba wasuze otya nno maama ng'abadde afumbya Nabbanja omutwe gwe gumuwa nti sanitizer ddagala lya covid oyo yeebase mumuleke beba abeebaza Museveni yabawa otulo yagambye bw'ati ate kati demokrasi aliwo kikirala kyemunoonya omwana omuwala asinze minisita mu kkooti omwana omuwala asinze minisita mu kkooti nawe enjoy za freedom enjoy za freedom omwana omuwala yasinze minisita n'akaaba nedda ekkooti si ye yasinze nedda waliwo olwaleero abantu abangambye naye wire bambi twali ffenna ku kintu ky'okubiriitiriza nakakwerege kubanga nze nange nakuyambako era namukubira essimu kati Joyce baagala bw'aba akuwadde ku ssente bambi wakiri omutwalo gummala kuba kati oba bannange oba olidde mmeka Joyce baagala ndowooza zaakuyiriddeko nedda ife wano tetwalwanira Joyce baagala soogerangako naye era simukubirangako era tankubirangako era nina ssente ze sizaagala naye bw'aba zimpadde nzirya eza Museveni zose zikwata ezize bwangambako nti no thank you era gundi nzija ne mbagamba naye ffe tetwalwanirira ye twalwanirira abantu b'emitiyana akalulu kaabwe kabeere respected yensonga lwaki twakiyingiramu simukubirangako nakusimu bayira we sigiina naye nina essimu ya Museveni ye nagye basomedde essimu ya Museveni nyina essimu ya Museveni neya mukazi we oba nkome gisoma leero nja kugisoma naye leero lwenkoma okugisoma ngenda kuddamu gisomera ssente bw'oba ogyetaaga osooka kusasula wulira abantu bagambye wabula bannaye kati ndowooza yakulabyemu wenna tokyatubuuza obutabaddamu message si lwakuba nti nno yansasudde mbadde bize mbeera bize nnyo message zansukkako obungi kati abamu bagamba maama ggwe lwakusasudde tukyaddamu message zaffe twalwanirira abantu b'emitiyana kubanga ne Joyce baagala senga ava ku ddoboozi ly'abantu b'emitiyana nga naye tumuleeta mu lufula nga tumuleeta waliwo olusozi lw'abatulege baali balina ekintu kye bayita eddamula nga kasito kyankalanya olusozi ne weegaana ne bagamba gundi ne gundi yita mu ddamula tosobola kuligguka eri nga tonnafuwa bagamba ganywera kola bwoti bw'oba siggwa oli mu nsonga zino ganywera yita mu ddamula n'ababuuza ye ne bannange kakati nga lwaki mukola ekintu ng'ekyo kati senga omuntu agenda mu ddamula n'atadda mugamba mutya kati senga mazima ddala wano ku ASPC Mawire Bible&politics dino ddamula nani nakakwerege tetuba kumuyisa mu ddamula Joyce baagala kati senga ali muwawewowe ate ye yabadde ajja kuliwa babadde bajja mugamba liyirira minisita lwakuba ekyo tetwakiteekako kakwakkulizo ate oyo nabako basobola okumulagira nze nasasula costs z'omukyalo oyo nkikole bwagaana mbireete nkikole mugamba omulamuzi yaganye sasula costs nze nkubira road mayor mugambe bala costs azisasule ndi mu kigambo kya Katonda nzijukira we nakomye wulira bino byonna mbireese olw'otulo abantu twebeebaka Uganda ne yeebaka omulembe ne gufa naye Mukama yeebazibwa olw'omulembe gwaffe gukyasobola okuddawo tusobola okuguzuukiza senga tuba tuyimiridde naye naffe bwe twebaka omulembe gwaffe guyinza okufa ne guggwawo Uganda senga mwebaka ne mutazuukuka Uganda ejja kusaanawo His Excellency Kyagulanyi yagamba obudde bugenda kutuuka nga Buganda yeetalina kifo mu Uganda ng'ekibuuzo kye mubuuza Abanyarwanda nga bakibabuuza Buganda bajja giri n'eminga anaaza nneemu mbabuulidde senga mwebaka omulembe guno omwana yagambye kale baneeraba abantu bwe bakkiririza mu musajja mu musiru omusiru atalina makulu kale senga nze babadde bakkiririza mbwe bati bewanye n'okwewana oyo omwana yagambye bayaniriza muzeeyi e Rwanda gundi n'amugamba Mbabazi n'amugamba ebyo biwero batwaniriza wano nga bakyatukkiririza mu ebyo biwero gwe tewalaba ku mizira wano ekyali wano
ffe twalimata ebyo biweru si bonna bo baagalako okubabugiriza ne bannanga abanyarwanda mujoga mbukagamba ffe tuyimire ku kkubo nga Museveni ajja ababa abamwaniriza nga yabatta bakazini be baabikolanga Nobbo Mayombo nga yambadde yunifoomu y'amagye kuliko nnyota yafukamira wansi n'asiba engatto za Museveni obuguwa. Nobbo Mayombo n'ata respectinga kyambalo kya UPDF ne bagamba omwana ayina empisa ennungi yamutta. Abo be baabikolanga. Abaliwo si babe ababe yabatta mubadde temukimanyi ababe yabatta. Oyo omusajja yatta abantu natta ne mukazi we azaala kitabani kyekyo ekirenzi kyolaba. Ebyo si bye byandeese nzizeyo wali omulembe gwebase ekintu kyonna kye balwanirira kibeerawo. Era nze neewuunya n'omulokola ajja najja ayogera mu kyaki nagamba baana mmwe nemukkiriza okufa kwegamba mwe mufiiririra ekintu naye nga n'ekkanisa gyayimiriddemu enjiri gyabuulira. Juzi twasomye nga basiba ba Peetero naye ne bakomawo ne babuulira enjiri. Waliwo abaafiiririra enjiri bugingo okutandika okujja okugibbiramu. N'ayimira ku kituuti n'agamba tofiirira kyokkiririzaamu. Guno gwe mulembe gwokka ogusanze bye baafiiririra bo ne basalawo bife bo basigale nga balamu. Buli musumba ani Bugembe yajja n'ayimba mu luyimba lwa tuliyambala engule. Abaana ne bagamba pasita waffe ne bamubiriitiriza awo ne bagamba kiki oluyimba Museveni aluganye n'agamba wangi Museveni aluganye kale ate nno munnange nze saabaddemu in fact nze nali neebase ne bagamba oyinza oyimba munayinze ne ndowooza oba bigenda kukoma wano kale ate oba Bobi Wine yanteereddemu ki kati ate nze Museveni akuttira awo. Tulina bapasita abatya okufa naye nga batujuliriza Peetero eyafiiririra enjiri. Wabula basobola beewaddeyo ekkanisa efe babasigale nga balamu nga ba Peetero beewaayo bafe ekkanisa esigale nga nnamu. Serwadde era olumu ayogera n'agamba kakati kino ngenda kukyogera naye temugamba mbunze kubanga kakati abantu we bituuse bagamba lwaki temukyusaamu era ng'abyogera bw'ati. Yagamba nabadde ndi ku mawulire amanene eyo platform kuba ebintu bw'otandika obiraba ku CNN bitandika okuba ebituufu. Kakati nze ŋŋamba lwaki temutuula abannabyabufuzi ab'ekyejo ate naawe gavumenti n'otakaluba nnyo kubanga ebintu bwe bituuka ku platform EU kiba kitegeeza naawe gavumenti weetereeze. Olira akizimbazimba mbwe obutuufu bwakyabira abulabidde mu European Union. Uganda tabimanyi kiki batya okufa tebayinza kufa lwa njiri naye basobola okukkiriza ekkanisa efe enjiri efe bo basigale nga balamu. Kwegamba Uganda efe mwe musigale nga muli balamu. Uganda teyinza kufa mmwe ne mutafa. Enjiri teyinza kufa mmwe ne mutafa. Sebusiru bwanjoka zitannyinizo mbuzo zijja kusigalawo naye kasita asirika bwe nazo teziddamu kugulumba. Zigulumba lwakuba alimu akalamu kubanga senga kazikira ate zo zinaayitawa. Ffe tuyina omulembe gw'abazadde abatidde okulwanirira abaana baabwe. Ife tulina omulembe oguganya okulwanirira ebyago ne bisaanawo nga balaba. Olwaliro tulina ekintu ndi mu kigambo kya Katonda nzija nkyatema mpangi. Kubanga bw'otaba na mpangi nga nnene olumbugu teruggwawo. Olumbugu osobola okulima okuva ku ssaawa 12 afande Katongole yatwalanga 12 naye afande Katongole oli musajja ebintu bino nja bikujjukiza ekirungi leero kirabika kwoli sawa kiro twazukkanga ssaawa 10 ne tutendereza ne tusinza ne tusaba ne tumala okusaba buli amala
olugamba ekiseera kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ko ayi Katonda n'okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu awunga bwe mutambula bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna nga bw'okwata enkumbi emirembe n'emirembe amiina ng'oli ku lubimbi ne mulima ne mugenda ku luzzi ne muvaayo ne mugenda ku ssomero okitegedde kakati wamma wulira ate mpise ogende eyo omulembe guno gwe mulembe ogutalwaniridde mulembe gwagwo gugenda kufa gugwewo ife tulina abazadde abatalwaniridde baana baabwe omuzadde aleka omwana nafa munange ndeka omwana Museveni yagambye abaana babageme Museveni yagambye abaana babageme banaye mugende babageme tamaze kubuuza abaana babagema kimugende babageme Museveni yagambye babageme muli wano muzanya muli wano musamba mupiira babagemye kale njagala bana bamwe n'abamugenze babagemye abaana neyumanya abaana bye bagenda okubagema kwagamba obimanyi bato bimanyi ffe tulina omulembe ogutabuuza ffe tulina omulembe ogutafaayo ku kiddako wulira kati tulina abasomesa ne sekita endala zonna mbabuulira ataaka eri ku basomesa ba arts teri ku basomesa ba arts kati njagala nkubuuze gwe omuntu akola diguri nga combination yonna gye wakola ya arts okola biki ng'omugenzi Muzaata the dead living Muzaata yagamba bwati Muzaata mulamu newankubadde nakugamba Muzaata omulamu asinga akakiiko ka Interreligious Council akalamu Muzaata yafa asinga Interreligious Council namu eriko Serwadda Kazimba Mugalunani bonna ng'obagasse Joshua Lwere ono wa Odi Kampala ani mubajje bonna bafu inze ne bamala bampa contract ey'obbaziika nziikule Muzaata nkikola mwene bwe mugaana kuba bano bafu Muzaata mulamu Muzaata tumukaze tumuteeke wali amaloboozi ge bwe gadde olwaleero gakola amakulu Serwadda yafa Kazimba Mugalu yafa batugasaaki mubajje yafa mubajje atugasaaki olwaleero jjayo Muzaata n'akola amakulu listen njagala kubuuza gwe omuntu kati ali mu university asoma ng'osoma arts naye osomera ki ssente zo yonoona zaaki ng'abasomesa aba arts tebalina kusasulwa balina kukolerera kasooli bali akawunga badde waka beebake kibasoma arts naye wabula oli ku ssente zo zonoono osoma arts naye abasomesa balwana bokka Muzaata yagamba bw'ati empologoma bwe yamala okulya ente yagamba eza bbulu nti yagamba bali zino ente za bbulu zeewaana mbuno ze zibasinga waliyo ente ya bbulu waliyo ya Lwedi eya Lwedi bagiyita gaaju ngabo nshama ebeera erina emimwa emiddugavu n'enjala nga nzirugavu eyo ebeera nshama naye ng'eddiba lyonna limyufu wabaawo gaaju wabaawo ani n'agamba waliyo siina zibeeramu oba bubala bufaanana butya bwe bityo wulira n'agamba ezo ente myufu ezo muwama bawante ezo ente zibeewaanirako olw'okuba zo myufu musooke mundeke zo nzirye nzimalewo n'agamba yes wamma zirye kuba ne bwe tubeera ku kyoto wano nga twota sebo zo zitwongerayo erizo ze zituula wano emyufu wamma zirye n'azirya nga bano bali eno baseka baziridde nga zijja nezinyumya bannange mpise ku mulambo gw'ente emyufu naye bannange eno ate ono alya ono gwe twapangisa alya bannange yagiridde alina engeri gye yagisokodde yenna yagiridde mumuleka agirye n'azirya n'azimalawo bwe yamala ozimalawo n'addamu n'atuuza ekiwayi ekirala n'akigamba ezo ente za white muziraba ezo eza white ente za white bannange zeewulira sebo mbuzo tezeebaka mu bisooto ente za white naye ngambi nnyo feri waffe tugiyita white omuntu aba agitegedde naye ente za white lwaki zeewaana lwaki nazo temuzinyongedde nti naye wamma zikwata ozirye kuba sabo z'enkuba nezikuba zo teziddugala yezo zinaabawo okufaanana bwe zityo eza white n'azirya n'azimalawo bwe yamala ozimalawo kyava atuuza ekiwayi ekirala naye bannange ente ez'ebibomboola zeewaana si kugamba zo zeyita za UPDF zo ze zirina ebibomboola kugamba zo olwokuba zirina amabala zitambula bwe ziti zibeewaanirako nti wamma zirye bagenda okumaliriza ng'eza bbulaka zisigadde zokka ku lusozi
nga tezikyasobola kwerwanako. Ekyo muzaata omulamu omufu ye yakyogera. Kati gwe nawe nkootingirayo Sserwadda yayogera ki? Oba mubajje gwe mpaayo mubajje kyeyayogera ekikola amakulu abasiraamu banzise. Ndi mu Bible&politics naye mwe ne mugeza ne muvuma omusajja wa Katonda ali mu mafuta. Mwenno omusaaga. Wulira ekyo Museveni kyakoze. Njagala mbuuze ali kuba arts abasomesa wabula oli mu university otudde ogenze kugamba totudde wabula weetyebese ku ntebe osoma arts naye olagawa aba arts mudde waka mulime kwa kada ate osoma arts kola kinga arts tezina makulu aba arts temusasulwa naye wabula omuzadde ali waka nawe omuzadde aweerera omwana wa arts otudde butuuzi wabula oli waka onoonya ssente oweerera omwana asoma arts golowooza nti ataaka eri ku nte ziri zokka ensomesa. Nedda aba arts mwenna kati senga muli ku kkubo aweerera omuntu asoma arts asomesa arts ne gwe basomesa arts mubadde mulina okuba kati nga mulwanirira eddembe lya arts. Bw'amaliriza arts abasayansi ne basigala bokka n'amasomero ajja gaggala kuba tayagalangako musome. Yatandika mpola mpola n'ajjawo political education. Aba history ne bagamba bannaye nga tuwonye political education. N'ayingira mu university n'ajjawo political science. Mpola mpola naye nga tetulaba kiki twebase ku tulo. Minister yagambye sanitizer ddagala lya covid. Saba minister kakati awo teebereza minister bwajja nga saba minister agoge magezi bwatyo bwategeera. Nze bannange saasoma nnyo era saasoma naye okubeera obubeezi n'afande Katongole ne mutambula mwenna omwaka ne guggwako n'okwata omulala kiba kisaana kukuwa diguli. Nkimanyi nti sanitizer si ddagala lya covid ekyo kimanyi. Nabbanja takimanyi. Nabbanja atambudde ne Museveni takimanyi nti sanitizer si ddagala lya covid. Era Nabbanja atubuulire Uganda yakola sanitizer kikaaki ng'oggyeko walagi ye tumukola. Wama alcohol okay naye Nabbanja ayinza okuba omutuufu ate seeyokesa. Bannange seeyokesa ffe twasooka gundi okufumba walagi mu Africa. Ate Nabbanja ebintu nga bitegeera nnyo. Panesibanga muli eyo munsekerera neeyokeseza dda. Ffe twasooka okukola sanitizer naye bannange Nabbanja nedda. Siyinza kukikkiriza ekyo. Wulira mujja kuŋŋamba ng'ekigambo kya Katonda tekijja. Ekigambo kya Katonda kijja nkyatema mpangi. Ffe tulina omulembe oguteerwanirira nti yatandika mpola mpola n'ajjawo kimu political education ne bamugjawo. Naye bannange omwana bw'ogenda ku ssomero n'otasoma political education mazima ddala ogenda kumanya Uganda gy'evudde before omuzungu after independence ne wano wetuli onookimanya kubanga history tabikugirayo bulungi. Era history abikugirayo nga history. Political science oba political education n'abikugira. Kale ne bw'otatuuka ku mutendera gwa political science naye waakiri n'osoma ku political education omusajja ye yasooka n'amugjawo. Ffenna ne tusirika nange ebiseera ebyo nze nasomesako ku political education nange nensika ne ngamba maama omusajja atuwonyeza aminizi regime. Kati ajjewo arts zonna asoose gaana basasula ate kati ekintu ekitasasulwa ate kisomesebwa kati mukisomesa kukola ki? Omwana omunyankole yamugambye his excellence onyambe ndi wa I'm a senior 6 river. Wacha mina yenda kusoma university kiki wasoma ki? Arts. Genda mu maje. Genda mu maje yasamira muri genda mu maje. Bade nyina kyegamba genda mu maje. Wabula muri bize mwetyebese ku ntebe kati wenjogera waliwo abeetyebese ne lecturer ali wali asomesa muri mu discussion kati mwetyebese musoma arts ezitakyasasulwa kakati bwe muba temusose kulwanirira kino arts musoma zaaki musomesa zaaki nawe omuzadde oweerera omwana ku arts oweerera waaki ezo sente genda ogulimu omuti gwa sabbuuni kuba kati sabbuuni wa bbeeyi okusinga ebbaafu.
neba nange Uganda obani atufuga omuti gwa sabuni gwa bbeeyi okusinga ebbaafu ya kakaaga omuti gwa gumu n'ekintu gumu n'okuwetamu era bw'ogenda n'omutwalo tebakuwa omuti gwa star white soap star white soap owetamu bwoti mu mutwalo mu koona liri ne balyoka bakuwa omuti gwa sabuni. Okitegedde naye tulina omulembe ogutalwanirira byagwo, tulina omulembe ogutudde obutuuzi nga guggwawo gulaba niye nga tebasobola beewayo ekintu kife bo basigale nga balamu. Nkugambye buli musumba agamba omusajja akuttiraawo. Museveni n'amala akeera ku makya n'agamba ngenda kusalako omuntu yenna gwe nsanga mu kkanisa. Bannange ekkanisa ziggala, yaziggala mu covid ekkanisa ne ziggala nga batugamba alokola awonya aleluya alokola awonya aleluya. Katonda waabwe yadduka covid alokola awonya Katonda waafe aleluya covid awona covid awona nga mugaddewo balema batambula aleluya balema. Buli kanisa erimu akagaali k'omulema mutubuulire omulema gwe mwasabira n'atambula. Kituufu Katonda asobola omulema atambula naye waliwo abatufera. Waliwo amakanisa agalina emiggo gy'abalema waggulu n'obugaali mutuleetere yali akatambuliramu era ogenda okumubuuza twali ali Kampala, ekkanisa eri Kampala. Abaluganda kakagaali mukalaba nalihoyima omulema n'atambula. Kati ne weebuuza kati nze ali ekansanga ku Miracle Center ate hoyima ngenda yoddi wabula n'okuba engalo mu kanisa tebabuuza kibuuzo. Mutuwa abalema abaatambula. Bayibuli etulaga abaatambula ku mulembe gwa Yesu era tulaga waali n'amanya Battimaayo mutabani wa Battimaayo. Mwe mutubulire mwawonya batabani baani? Naye mwe kyova olaba olw'okuba babeera mu biwaanyi, babeera mu kiwaanyi. Gavumenti bwegamba nti muggalewo baggalawo. Omuntu alina Katonda ng'aweereza Katonda nga yamutuma, gavumenti bwegamba nti muggalewo oggulawo. Amini yagobagana nabo muggalewo ne baggulawo. Muggalewo ne baggulawo Katonda ye yali yabatuma. Ne bamugamba Amini fe okuggalawo gw'ogenda. Sebaana yali yakamala okulya obwa mmeeya bwa Kampala, ndujjukira bulungi. N'aleeta etteeka mu Kampala n'agamba bw'ati overnight nziweze. Sagala overnight mu Kampala. Jjajja wange mu Yesu Simeon Kayiwa yayita press conference n'ayogera ekigambo kino. Sebaana igwe okulemesa overnight omulimu gwa Katonda gutambule gugende mu maaso. Nyina obuyinza obukujjawo, nyina ekigambo ekisobola okukujjawo. Nova mu Kampala oba nova mu bulamu overnight ne zigenda mu maaso with the authority. Sebaana n'ava ku overnight. Okitegedde? Ne bagamba abalokole nga balina amaanyi mangi. Ne bagenda nga babaseeseetula mpola ne babatwala bwe bati ne babavuga akataka ne babajja kuluuma. Omusajja n'alyoka abavuga akataka. Kati bwagamba buli mulokole edduka ng'adduka, buli mulokole weebake nga beebaka, buli munaddiini sirika nga sirika. Jennifer Musisi yajja n'agamba bw'ati Kampala kati akuze asinga New York. Kale ababadde oba Allah wammwe nga awulirira ku bizindaalo, kale ffe Uganda taddayo okutuwulira. Kale Abayisiraamu muyitiridde ate mmwe musaba buli ssaawa n'owulira ebizindaalo Allah akbar. N'agamba mbiweze. Omusajja Allah gwe yatuma Muzata Daleti n'agamba no Jennifer oweze gundi ebizindalo kankuyungulireyo miliyoni z'Abasiraamu 4 tujja otunnyonnyola engeri gy'oweze ebizindaalo. Museveni n'amugamba gwe kale kati miliyoni 4 bwe zikwe Muzata ajja kujja nga girira gwe nga girira nze va ku Bayisiraamu. N'akomawo enkero n'agamba nabadde nsaaga
nabadde nsaaga by the way KCCA egenda ku providing ebizindaalo buli awali omuzikiti mweyongera okusaala Allah asobola okuwuliriza nnyo Uganda. Owulidde omuntu Allah gwe yatuma asobola okufa obuyisiramu ne busigala, naye abalala bo obuyisiramu bufa bo ne basigala kuba ate munnange bo be baleeta obuyisiramu. Edda twagambanga mu Kisulo ne Kasoma yafa, weebake ne Kasoma yafa, ye gwe ng'onaaba Kanaabi yafa ne Kanaabi yafa, mwana buli sawa gwana ne wamma ne Kanaabi yafa. Olwo ng'omanya abo Bajamani tebaagala kunaaba. Abajamani abo baba tebaagala kunaaba. Mbwe wamma Jamani tebanaaba oba nja kubuuza ab'Ejamani mbayina mikwano gyange oba Ejamani tebanaaba. Abo mba ngenda kumakinga sure nti ngenda Jamani. Wamma wulira kati ngenze mu kigambo kya Katonda, ngenze mu byawandiikibwa. Olunaku lwatuuka omulembe gufa nga tomanyi. Waliwo ebintu ebyaliwo omulembe guli ng'olwaleero baabikyusaamu biri modern kati, naye nga byebiri ebyedda. Edda walingawo slave trade. Nga babakwata ne babasiba ku njegere ne babatikka, bakifusi babatunda, bakifusi ne babawa emmundu, ne babeera bakabi, ne babawa ssente, ne batunda abaana, ne babasiba ku njegere ne babatwala. Kati essaawa zino bwe nali nzija wano natunda buli kye nali nnyina ne kapeti ne njitunda, nali njigagambula mu nnyumba ekitundu ne kisigala mu nsonda awaayikanga amazzi. Nagamba ate kakati ate emitwalo ena gikyawera, ate kakati yine eyulise. Ne mugamba okay, kakati kyagigira mpayo zompa. Nagamba ate nawereka kakati awo ndabe ngenda kuwa emitwalo 3 konze twala ekintu mpe. Ne paasi ne njitunda ngende mu buddu. Eno slave trade weeri. Naye bagikyusaamu kugijja eri babatwalanga butwazi kati twereeta bweresi. Waliwo omwana omuwala ali mu kukaba yakamala simanyi myezi 2 simanyi wiiki mmeka Saudi Arabia ali wanaakaaba kulwakuba nkyamuwadde ettiimu kiki banaye nfa nga yajja ayimba Katonda yabadde mwene ensonga ne mbagamba temukuba simu yange, but abayimba Katonda batandise okuba essimu yange. Pastor kakati munnange kyendya kiyitamu buyisi kyokka ne bo bagamba nti kimpitamu bo bagamba jangu okole. Kakati wama pastor okola otya nga ebintu bikuyitamu? Ate Katonda nga yali mweyo ensonga. Slave trade weeri naye eri modern. Kati ffe twetundayo, ffe twetwalayo. Era omuntu oyomba kakati bannange visa yange eruddewo. Kakati lwaki visa tejja ne ngenda mu buddu? Okitegedde bajjajja ffe balwananga tebabatwala mu buddu. Kakati bannanga abasajja ne bakika ekitegeeza Abafirika baabuuka tebakyayagala kujja. Kakati ssebo osooka basasula okujja, ate n'okuddayo Uganda osooka basasula. Ono omulenzi yabadde akaabawulira yaŋŋambye pastor kyenvudde sinaba kumubaleetera. Pastor tewali alternative yonna okugjako obukadde 13. Leeta obukadde 13 nzire e Kampala. Ne mugamba kangende mu bulango bwa bakama baffe. Byonna mbigezezaako, totawaana kukubira muntu simu, totawaana kukola kirala. Pastor leeta obukadde 13 konze kuke kangendeko mu bulango bwa bakama baffe. Tukyali mu bulango. Nange nensooka ne nninda muleka mmale okukinoonyereza wenkitandika awantu awabadde wagenda. I'm now finding X. Ndi mu kufindinga X bwe ndeeta bulldozer good method bwe nnoonyaako ku elimination ndabe nga nfuna X. Bukadde 13 obumanyi ne mwana gwe. Wamawulira modernization ezeekyuka kati ngenze mu kigambo kya Katonda. Bible egamba bweti abaana ba Isirayiri bagenda mu Misiri, bagenda emyoyo 7 ne batuukayo ne bazaala ne bayala. Ne wajja Farawo atamanya biri ebya Yusufu. Bible egamba nti nga bayaze nnyo nga bangi nnyo nga banene nnyo nga bamaanyi nnyo, n'ayagala obbalinnya ku kyawakati n'agamba abantu balitwala eggwanga lino tubakoze tutya? Ulira Bible wegamba kabaka n'alagira n'agamba bw'ati abaana ab'obulenzi mubatte, abaana ab'obulenzi mubatte, ab'obuwala mubalekewo. Kubanga bwe tubazaalamu sibo Ebeni siwe 40 Ebeni muganda. Jo omwana Morini yabadde amenya babuloga abanyankole
bannange Molini yandese sebo nze siri munyankole kati ngezenziremu mungambe muno ndi munyankole Molini yagambe bannange bulijjo mutusibako Museveni mbunofe kakati nze wendi Hasani wali Gifuti wali Gundi wali kati ninze kaninde taata wange Katongole Julius amenye amanya g'Abaganda mugeze mundekeyo mujja kumbulira wengwa mugenda kumbulira wengwa agabanyankole gaweddeyo temugeza ne mukuutiza temunteekako kati ninze yekolera oba omulala yenna amenya ag'Abaganda nneme kubeerako kiki mbadde mbagamba Faraawo yagamba tutte abaana ab'obulenzi lwaki omulenzi tabeera wa ggwanga lya maama we Ebeni bw'atuuka e Busega awo wakanyolera Masaka anaamufumbira kubanga naye waawo Buwama Masaka loodi Buwama loodi era tayinza kuvuga nga akwate bulambalamba eri si weeri ekintu kino tukikwate bulungi kyova olaba Faraawo yagamba ab'obulenzi tubatte tulekewo abawala kubanga omuwala ye bw'omala omujja eri ate gwazadde anyolera Busega nakwata ku Buwama loodi okitegedde abaana ab'obulenzi tubatte kubanga ate nga bazaala nnyo nga bakula nnyo kati tulekewo abawala bwe tubazaalamu omwana abeera mu Misiri okitegedde Bible&politics Museveni ya sayininga ekisayiningo ky'okutta bannayuganda kubanga muli b'amaanyi nnyo ate mubasinga obuvumu obunene n'amaanyi n'obungi Abaganda bannayuganda baffe gano laba amawulire agabadde ku Spark TV bagayita batya basomye amawulire agaddiringana 5 nga gabafu Eganda osanga omuntu ng'akutta akaveera duka emisinde tolowooza nti nno mugaati omusajja agenda kukuba ejjinja ono kondakita baamukubye ejjinja ku mutwe n'afwa era okuziika kwa lunaku lujjaddu bagamba ate munnange ono abadde yakawona naye bamuba ejjinja lyamukwata ku okutu ne kugaadinga omutwe Kakati ate bwe tugenda enkumba singa nkumba Kyaddondo enkumba nayo waliwo gwe bakukunudde omwana waffe yabula kakati ate omwana tumukukunudde yafwa ate era nalaba boyfriend oyo nga yeyamutta ate kakati egindi bamukukunudde mu kiyumba alabika yali wa boda bannange kino ekiyumba bakijjewo lwaki gavumenti totuyamba lwaki kakati wano walinga wafuuse ekibira kakati ate gavumenti lwaki temutuleetera security ne poliisi wano bannaye ku kyalo amawulire gonna galimu kufa naye gwe gavumenti ogirabamu okupanikinga nti bannange bannayuganda bafa kati ani abatta kabaka ayinza okusayininga ku kiwandiiko sigamba wa Buganda Faraawo gwe tuyina e Uganda si kabaka wa Buganda kabaka waawa ye Museveni Faraawo yennyini awandika ku kiwandiiko ky'okutta bannayuganda babageme mufe babakuba butayimba ku bodaboda mufe juzi nagamba babuloga ba NUP ne ba soldiers mulekerawo okutambulira ku pavement bagenda balinnya ku pavement mbabuulidde eyo police mugenda giraba munnanga abadde ali ku simu ng'atambula ku mabbali g'ekkubo emmotoka nejja nemulinnya naye tetugikutte ennamba naye ebadde ya bbulubulu muba mukyayogera ate eya bbulu neyitawo ate nga yeeva eno gye zibadde ziva kakati naye mugikuba amayinja obanga yemulinnye kubanga emulinnye ebadde genda eno oba ripootinga ebadde ya bbulubulu bweti nga yakabangali nejja nga ya bbulu gye tuba tukwata awo abantu batandike naye bannange kimutambula nga mwogerera ku simu esimu gyogerere nga ako mu nnyumba ng'oli mu nnyumba ekikutambuza nga oyogera ku simu kiki nedda olwo bakujja ku kiri ekyaba mutomedde omuto omumerera ku pavement ovugira ku pavement basobolera ddala okusayininga ekiwandiiko ky'okutta abantu jozi nabagamba babateera obutwa mu sukaali ne mugamba wabula Katongole yazaala omufere twabadde tuli awo e Kenya erina abasajja abalumirirwa bannaabwe ne bakwata ttani z'obushuga alimu macule alimu obutwa ne bamuteeka wali entuumo bagenda jjoocha ab'e Uganda be basayininga oyo sukaali atundibwe mu bannayuganda balwale bafwe
wabula bwe nabitadde ku page omuntu yakomentinze ku page n'agamba ate nze ebyekenya binkwatirako naye banna nga tamanyi nti tulina ejje lya East Africa lirimu abannakenya n'abagundi takimanyi kuba kati ate ebya Kenya bijjirawo wano ffe tuli mu struggle. Kale omusajja n'alagira waliwo abasawo babiri. Omusawo omu baali bamuyita Safira, omulala nga bamuyita Powa. Farao n'abawa ekiwandiiko ekiriko omukono gwe nti buli mwana azaalibwa afe. Wulira, Bayibuli egamba bo ne bagaana ne batya Katonda ne bagaana okutta abaana abalenzi. Ne Mukama n'akyusaamu abakyala n'abawa amaanyi ng'omukyala agenda ozaala omwana omulenzi muganda wange abeera mukambwe ng'asinga n'eggolola. Musanga yeezaazisizza akutta omwana we wanaamuyonsa wano ali mu kwesala kirira. Gwe musawo ononye ekiwano kiki nakuyise genda ndikuyita bwe ndiba nkwetaaze kamungolo ndikuyita bwe ndiba nkwetaaze kamungolo. Omusawo n'awawetanaga yo omukazi nga mukambwe. Omukazi n'asituka bulungi nnyo neyetwala mu kiigo n'anaaba n'akomawo n'apaakinga ebibye n'abasasula sente n'abagamba mumanja mmeka mbasasule n'abasasula n'atambula n'agenda n'omwana we. Ne bagamba abakazi ab'Ebulaniya nga bazibu. Enkera n'agenda ayokya ttanuulu. Bayibuli egamba gye bakoma obbabonyaabonya gye beeyongera okuba ab'amaanyi n'agamba abalenzi bo tubatte. Naye waliyo abazadde abagezi abalwanirira abaana baabwe. Bayibuli egamba bweti, soma essuula ezo zonna. Waliwo abalwanirira abaana baabwe, abamu ku bo Bayibuli benokolayo yanokolayo bazadde ba Musa. Ekiri mu tteeka baakimenya, ekiri mu tteeka kyakutta abaana balenzi. Wulira Bayibuli bwegamba ne bamukweka mu kitoogo. Abazadde be Uganda mulemeddwa okukweka abaana bammwe mu bitoogo waakiri baleme okubagema. Wabula osanga omuzadde nga naye ayogera munaye mwana wange yali mulungi nnyo ng'asamba omupiira, ate munaye mwana abadde alina future kuba abadde asamba bulungi omupiira, buli omupiira gubadde gujja mu bbanga n'atumira omutwe hingeyo ggoolo. Munaye mwana abadde mulungi nnyo, naye olwamugema enkera n'awulira olusujjasujja ne mugamba tufayo genda weebikke. Ngenda okutuukako okumusanga ng'ate bakabbooni evuddeyo eri wano mu kkundi. Kati ekkundi nga lisesetuse liri eno waggulu mu kibegabega. Ne ŋŋamba omwana wange yabadde kimaama Luusi akyengonzise. Bamwana nze namugamba bagende bamugeme kati ate okaabira ki? Eri Farao bwe yagamba bageme abaana baffe, waliwo omuzadde yakwata omwana n'amuteeka mu kitoogo n'amukweka ennaku 9 ng'amukeeza mu kitoogo. Waakiri ensirizi mulume naye nga tebamugemye. Ensirizi mulume. Waliyo omulembe ogulwanira abazadde abagenda olwanirira abaana bammwe bajja kuba ba mugaso mu maaso. Abazadde abatalwanire baana, waliwo abazadde be batayogerako mu Bayibuli kubanga bawaayo abaana baabwe ne babatta, tebalina kyakuddamu. Beefuula nti kati omulimu gwabwe kutema bitoogo, ne bakeeraawo ku kitoogo ne batema ne baanika ne baluka. Kumbe bagira mwana bw'akaaba maama n'ayita eri bw'ati ng'anoonya ebitoogo n'amuyonsa n'amuteeka mu kitoogo n'asirika. Paka lwe beetega muwala wa Farao n'ajja n'agwa mu mutego n'agamba maama nonze kibbebi ne bagamba awedde. N'abagamba mmwe muli emutema bitoogo omwana akaaba kyemugamba okuva obwedda temunnawulira mwana akaaba. Omwana akaaba temumuwulira. Miriya n'amugamba naye tetunnaba kuwulira ku mwana bannanga ani yasudde omwana maama. Ate ono omwana ayonka. Miriya mwannyina wa Musa aleeta ekiteeso ate ono omwana ayonka. Kakati ogenda mumukola otya gwe atayonsa? Ate waliwo omukazi ayonsa. Namugamba genda omuleete genda ndeetere kadaama. Genda oleete kadaama kakati kitoleeta kadaama ate yanguwa. Ne baleeta maama wa Musa. Namubuuza gwe kadaama oyagala mmeka? N'amugamba maama nze nga nnyina gwe nnyonsa ewaka. Gundi mbadde nyinaze wange gwe nnyonsa naye baamusse. Anti kitaawe yagambye babatte. Kakati ate amabeere gakuluma. Yonsa ono omwana. Maama wa Musa n'amubuuza ye yaani amannya? Ye yaani amannya? Muwala wa Farao yatuma n'agamba omwana ati munnange ab'omutima omubi bo bazaala basuula, naye omwana ye Musa kubanga mujje mu bitositosi. Mujjeyo mu mugga ye Musa n'agamba ye Musa bambi kibbebi
natandika ozanyisa omwana wa munne ne bamubuza yobera wa munnange tuli awo tubongeeta mujje muyonse omwana ne bakulira mu lubiri ewa kabaka. Musa gwe balwanirira ye yavaamu omulamwa ye yalwanirira omuzadde ayagala okwo omwana we akugase mulwanirire. Tulina omulembe abazadde abadduka ne baleka abaana bafe abazadde bawone. Gwe guno mulembe gwokka okusobola okuwaayo abaana baabwe mukubanga Museveni ayogedde naye waliyo bazadde ba Musa abasobola okweka Musa. Waliyo abazadde abasobola okubeera ba Musa ab'omulembe guno oba tewali? Museveni yakola dde ekiragiro ekyokutta abaana bammwe oba mwagala oba temwagala abazadde mujja kukaaba. Omuzadde aneebaka ojja kukaaba olimba. Genda wali ejjanya, genda bw'ova ebuwama ng'odda Kampala wosanga ekipande kiwandiikiddwako ekigambo eki nga tonnatuuka Mpigi ojja sanga ekipande ekiriko nti Waggumbulizi kyaba nakyo kyawa munywanyiwe. Paakinga awo obabuuza erigenda ejjanya, bajja kukulagirira erigenda ejjanya ku mukono guno bw'oba ova Masaka, bw'oba ova Kampala ku mukono guno okyamewo ogende bakulagirira omwana gwe baagema. Ekkundi ne lijja mu kibegabega, Bakaboni nejja mu kkundi lwojja okukakasa nti Falaawo yasazeewo abattira abaana. Kati mu modani we takolanga Falaawo oli bwe yakola ne bakeera ku makya okusala abalenzi. Kye nakulaze eri mu Serve Trade nti Serve Trade nabagambye mujja bimanya ntolonzizeeyo eri gye nasookedde. Kati olwa modernization tasobola kulagira nti mukeere ku makya mwena mugende mu basale. Owa boda bakukuba katayimbwa nga ababbi kunoonya boda bagenze gitunda bakulimba. Bali mu kukendeeza Abayisirayiri kuba bamaanyi nnyo ate bayala nnyo okubasinga. Owa boda bakutanga wa boda obutalaga nti abatta y'omu. Ab'omu nnyanja bo ne babasuula mu nnyanja olw'okumenya amateeka ne bavuba ebyennyanja ebito. Mu kukwasisa amateeka abo ne babatta. N'obeera nga gwe mukyamu ab'ebyobufuzi ne babattira mu byobufuzi. Era omuntu mujja n'agamba Bobi Wine attisizza abaana kakati ye ali mu kuwuga ali mu ocean awuga abaana nga attisizza abaana. N'obabuuza ani yabattira ki? Oyo tebamuwogera. Bw'amala okukisayininga okutta ateekawo n'abasanitayizinga kubanga mu Africa Uganda ye yasooka okola sanitayiza. Ekyo mwakitegedde. Ateekawo abasanitayizinga. Kyagulanyi atumaliddewo abaana bonna abattisizza. N'omubuuza abaana abattisizza atya? Kyagulanyi attisizza abaana bonna babasaba babazeewo. Omwana Kyagulanyi bamumulaba adduka omwana mubi nnyo attisizza abaana babandi. Ne babuuza abattisizza atya? Ani abatta? Abatwala ku musawo ne babasaddaaka oba sebukati ali mu kuwuga yali bweru feno miranga. Wakiri bannaye wama abaana bange mugende mutuule ewaka. Wakiri Uganda efwe naye ffe tusigale. Sebusiru bwa njoka bw'otodifendinga Uganda ojja kufa ate Uganda ejja kusigalawo. Ekyo kyotamanyi. Abalokole bajja ne batubuulira awo Petero ne bamusiba n'akomawo n'abuulira enjiri naye ye olumugamba. Museveni yatuyita oyo nno Sserwadda n'atugamba enkya nno mbadde njagala kuggalawo ne nteesa n'agaana ne ŋŋamba owange era nakuba ssimu ne ŋŋamba Victory mugiggale okutuusa nga pulezidenti alagidde. Naye mbakubanga nnina ekkanisa e Kampala nga Mukama yantuma mu COVID mbadde nja kukuŋŋaanya abantu. Nandibuuziza Mukama ku kino ogamba ki? Naŋŋamba ggulawo. Mbagambe buli amanyi Bayibuli egamba bweti omusumba abeera amanyi endiga ze nga n'endiga ze zimumanyi. Ŋŋambe endiga zange temugeza ne mudda ewaka. Temugeza ne mudduka COVID bw'atyo bw'ayogera Mukama. Nkulagireko bwereere kwolwo lwe nakakasa nti Uganda tetulina basajja ba Katonda bwe bagambako nga bagamba munnaye tugondere gavumenti. Nga Eriya Akabu yatumye Eriya ati mugende mu mukime abasajja 100 aga. Eriya n'ababuuza mmwe munkimye.
mu kimyani asiye gwe musajja wa Katonda bakututumye fabero diyu nagamba kale bwe mba ndi musajja wa Katonda omuliro gubwoche fifite bonna ne basirira kati nze mbuuza Katonda oli bw'abaye Katonda ono tumusobola kikola mune mukungana ku Victory kubanga serwadda musajja wa Katonda ne tulaba ngo omuliro gwocha COVID task force Katonda bw'abasiye yabatuma mujja kuggalawo naye embeeranga n'ekkanisa wansawe Uganda ne mugamba ati n'amakanisa gaggale nja kujja nsabe kale muntemeko omutwe muntemeko omutwe nfwe ekkanisa esigale nga yeetambula Yesu ekkanisa okuddamu amaanyi Yesu yamala kufuwa bwe yazuukira Bible egamba nti ng'olunaku abantu 5 balokoka kiki omusajja yafudde n'azuukira wulira ekyawandiikibwa ekirala ekya Matayo essula ey'okubiri Kerode kabaka egeni mukulembeze wa gwanga yali yakiwulira dda nti naye mu Beselekemu awo omuntu alizaalibwa agenda okufuga ensi eno n'agamba wangi maama kwegamba agenda kuzaalibwa era nange Bayibuli emunyenye ye yabagoberera n'ebatwala n'ebalagawo enanga yalaba emunyenye enanga yalaba emunyenye magere n'agamba Katonda atuyambe buyambi emunyenye tegwira omwana agenda okufuga eggwanga lino oyo omusajja yali mutuufu enanga yalaba emunyenye muti mwalaba munyenye ffe twalaba emunyenye emagere eri ku likodi genda ogibuuze kazaala bwana Patrick Mukasa yasoma eggulire n'asekera mu studio tekibangayo mu bannamawulire mu nsi yonna tekikirizibwa naye kyamusukkako n'asiba enseko n'atulika yabwatuka bubwatusi pwa akamunyenye naye nange simanyi oba oyo mwana kyagulanya atambula ekiro kuba ajja tukola ekintu kubanga kati oyo mwana ekimutambuza ekiro ate kiki emunyenye bwemugwira emunyenye eri mu Bayibuli eyo kamala okunywamu nkomewo wulira bwawulira nti omwana azaaliddwa n'abuuza kwegamba yazaaliddwa auwa ne bagoberera emunyenye paka magere bwe batuuka mu naye ne bakoma naye Mukama n'abaloosa n'abagamba temuddirayo mu kkubo eryo Herode tayagala kujja kulaba mwana abalimba ayagala kimukola Bayibuli egamba nti ne baddirayo mu kkubo eddala n'abalinda nga tabalaba bwe batandika omukudaalira n'agamba kwegamba baseka baganye okundagira yabagamba mugende bwe mumulaba bwe mulaba location mugimpereze ku WhatsApp yo terwawo bwe mumala okulaba omwana mumpereze location tebamuweereza location n'essimu ne bazijjako n'abakobo okuva lwe basaze omusango tali ku layini munoonya simulaba njagala twesike mu mikono mugamba ompulidde beera bulungi twetenga babigo naye simu teriiko wamawulira ne baddirayo mu kkubo eddala mbu ne bamusekerera mbu ne bamuŋoola mbu ne bamugira n'agamba okay kati buli mwana emyaka 2 okukka wansi bafwe kubanga nsobola okumutaliza tuve ku myaka 2 kutuuka kwazaaliddwa leero kubanga ayinza kubanga teyazaalibwa luli ng'azaaliddwa kati bafwe owulidde nti omuntu ayinza okusalawo ekigambo ky'okutta naye waliwo ekintu ekinsanyusa mu Bayibuli eno gisome bulungi n'obwegendereza ogenda kiraba wulira some essuula yonna wulira Mukama malayika najja n'agamba Yusufu weebase kwegamba gwe oli mutulo Herode yakuwa otulo oli mutulo weebase situkove wano jjawo omwana oli mutulo jja wano omwana Herode agenda kujja kumutta musajja wattu Yusufu n'alyoka azuukusa omukazi gwe nawe zuukuka nawe ndeka nawe sina abakazi namugamba oli wano okaba agenda kuta omwana ogira n'apaakinga emmotoka n'agitereza bulungi nnyo endogoyi emmotoka ez'ebiseera bino n'asitula omukazi n'amutuuzako n'amusiba emiguwa n'amusiba omusipi sikugenda kati oba sumagira n'akwata n'alyoka asimbula yogayoga okugira ng'ali Egypt bagenda onnoonya omwana ng'omwana taliwo waliwo abazadde abasobola okuprotectinga abaana baabwe Uganda naye waliwo ekintu ekinsanyusa Bayibuli egamba bweti nti nadduka n'agende e Misiri
neyekweka ekigambo kya Katonda kisoke obunabbi butuukirire nti omwana we aliva eri okudde. Era namugamba genda olikomawo nga Herode afudde. Naye wulire ekinsanyusa, Bayibuli egamba bweti nti awo Herode n'afa. Mukama n'agamba Yusufu, vaayo mu Egypt oddeyo mu Isirayiri, kubanga abaali baagala okutta omwana bafudde. Okiwulira? Herode ye yalagira batte abaana. Era mu kudduka lipooti egamba dduka kubanga Herode ayagala kutta mwana. Herode bw'amala okufa teyafuumu. N'abaaliwo abaamuyambako baba bafudde. Okitegedde? Herode omu bw'ati okufa okumuggyawo kitegeeza ye bw'afa rigimu yonna eba efudde. Ddayo genda okisome bulungi mu luzungu olulungi, nakisomye mu luzungu oba nkisome. Mumulowooza nti simanyi luzungu obudde bugenze. Ekikulu neekwasa nnyo obudde. Bannange bwe buddakiika 29 nagundi nkikeemu ate nsoma oluzungu mu ddakiika emu mbalina. Naye genda osome ku Bayibuli yo. Gundi si luzungu budde bwe buganye. Ddayo mu Egypt. Ddayo e Isirayiri kubanga abaali baagala okutta omwana bafudde. Naye nga Herode yafuumu. Herode n'amala afa bannabbanja baba tebakyali kizibu. Nabo baba bafudde. Okubeerawo kwe kubeeramu abantu bangi kubanga bw'alagira si yatta. Ye bw'amala okusayininga ng'aleeta kitatta nga kitatta bakba obutayimbwa nga mwenna mufwa. Bw'amala okulagira ng'ateeka katembeya ku nnyanja nga katembeya abannyika nga mufa. Bw'amala okwogera nga ye ono omukazi akyenge nga ye ateeka mu nkola okugema abaana bammwe ebidagala ebifu. Ng'enkyera akyenge yennyini ajja ng'agamba bannange sore. Yani yatadde amazzi wano okumpi ne we tugemera. Kati abaana tubakubya amazzi. Abantu abakulu tubakubya amazzi mu kifo kya Fayiza. Kati tubakubyemu amazzi. Ne wamma bannayuganda mutusonyiwe. Kati Herode lwafa bonna bafa. Abaaliwo ku mulembe gwa Amiini bwe babagamba Amiini adduse. Amiini adduse. Bonna ne bafa. Bonna ne badduka. N'abaasigala e Uganda baasigala badduse. Baasigala bafudde. Wetwogerera Amiini agenze. Awo toddamu kulaba yitabuka. Toddamu kulaba Kasimu Obula. Toddayo kulaba Maleere. Waliwo awo abasajja abakambwe simanyi Maleere nani omulala awo. Abo bonna toddamu balaba. Naye nga Amiini waali ne bakugamba wewe gundi ani tulabyeko ku Mariyamu ngo ayise. Okakasa naawe. Okakasa Mariyamu. Amiini wamala ogenda Mariyamu ngo toddamu mulaba. Nasulu toddamu mulaba. Mbagambye mu 7 namala Herode n'afa. Temuliddayo kulaba ku Kayihura naye aba afudde. Temuliddayo kulaba ku Kandiho. Bayibuli egambye kati ddayo kubanga ababadde banoonya abaana omwana okumutta bafudde. Herode omwali mu mulembe mulamba. Mmwe bannayuganda senga musituka senga Herode afa n'agema ajja kuba abo abakoleya temujja kuddamu kubalaba. Abo abayindi temujja kuddamu kubalaba. Naye tulina omulembe ogutayagala kufiiririra ggwanga. Wabulanga eggwanga lye mulimu waliwo abaalifiiririra. Tulina abasumba batayagala kufiiririra kanisa, abatayagala kufiiririra mazima. Naye nga waliwo abafiirira amazima ge mulimu kati ge mwenjoyinga. Muzimbye ama-TV naye nga baluka babuulira enjiri nga tebalina zi TV. Wabula owulira gwe okuvaawo olekewo TV yo. Owulira okuvaawo olekewo ekkanisa nga Peetero olwazi lw'ekkanisa yafiiririra ekkanisa. Wabula omusajja yagamba maama oba ate kyekyanyimbiza oluyimba ate munene oguyimba nno tegwanyumye. Kuba ate era bankwata bukwasa awo infragamento delicto. Ne bangamba jangu oyimbe. Kale nga ndowooza bya infragamento delicto. Naye kakati ate Museveni anyiize. Omanyi Museveni taata mazima ddala bugembo izo tukakasa ddala tukutwale ku DNA oli mutabani wa Museveni. Bugembe oli mutabani wa Museveni okakasa.
ebyo byonna bagezaako munnange waakiri ekkanisa efenze bugembe ensigalewo ate munnange lwaki nfwa nze nfwe ku lw'ekkanisa ekkanisa nedda ekkanisa tejja kufa naye era gwe ojja kufa si gwe weka Museveni si gwe musumba Museveni gwajja okuba asoose okutta Museveni yatta Kkula Namutebi ne Museveni batta Pastor Kkula bannange ekiri mu USA abasumba bali mu USA bategese mbumaama n'abagereka agenda kujja mu kisaakaate ab'e Boston ekyo ekisaakaate si kisaakaate oyo Muhoozi project mbabuulidde Muhoozi ng'avumye Kabaka mboyo musiru talina mboyo musiru talina kyali ate amuleete Boston muyingire naye bannange ab'e Boston mbeesiga temujja biyingira ate Boston kasiteegaana ebeeganye babataddeko bagezezako biteekako obwebindu bataddeko ebonizi abo ba ebonizi bonna butwa omanyi balina oluzungu ati no mama n'abagereka babalimba eyo Muhoozi project abalokole mwatandika ddi okutegeka ebisaakaate tewaliyo omusajja wa Kabaka ow'essaza ly'e Boston Buganda ye yabitegese abalokole mwatandika ddi okutegeka mbabuulira abalokole b'e Uganda Museveni yakutte Ruto n'amuwa amagezi ge yakozesa kati byebiri e Kenya abalokole kye beekola eri ne Ruto bawagira Ruto abalokole bali eyo bafera bayiwa amafuta ku ttaka mbuno basabira ekitundu gundi Ruto wanaawangula akalulu abafere bafuka amafuta ku ttaka byenyini Museveni byakola mu makanisa g'abalokole kati genda olabe entalo eziri mu makanisa g'e Kenya mujja kakasa nti babafeze ne babamalawo tulina omulembe ogutayagala kwerwanirira tulina omulembe ogutayagala kulwanirira mulembe bannange n'enkoko erwanirira obwana bwayo n'embwa bw'eba yazadde muganda wange n'oyitawo buyisi bwoti n'ekusuubira okuba nti otunuddeyo eyinza okutwala emisinde genda oyita wali obwana bwa Ssekoko otegere nti ate Ssekoko yo nnene okusinga embaata Ssekoko naye Uganda wokka weewali abazadde abawaayo abaana kubanga Herode yagambye omwana agenda mutta namugamba agende wa Herode agenda kukuteteeka kati nze nkuddusa endagewa Yusufu yaddusa omwana na waakiri n'ayingira Egypt naye naabako generation gyanunula Herode yasayiniza okutta abaana naye Uganda abazadde bawaddeyo abaana ewa Herode naye singa temugoba bantu bangi nnyo muka Musafiri mumuleke nabbanja mumuleke nabbanja enkyajja kudda ku TV abagambe Uganda si yasooka okukola sanitizer kati abyogera kubanga Herode yamutumya ayogera ebyo Bible egamba Herode bwe yafa Mukama n'agamba Yusufu ddayo kubanga abaali baagala okutta omuntu Herode tabeera omu abeeramu abalala Herode omu bwafa bonna bafuwa nkwebaziza Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo Mukama Uganda erina omulembe oguterwanirira era mbuno balinze ggwe Mukama jangu oyogere nabo kuba ffe bwe tubagamba tebakkiriza Mukama baganya okukkiriza bano abantu bo balinda ggwe naye nkusaba Katonda w'amazima gwe oyogere nabo kubanga ffe bwe tubagamba walayi baganya okukkiriza Mukama jangu obeegambire bawaddeyo abaana baabwe abaana bafa abazadde bo bakanyagwa kuziika maama wekyaza nga bamukubidde ate ow'entebe mugamba omwana yafudde ate tewali bijanjaalo omwana yafudde ate tewali sukaali owe maama munnange wootuukidde munnange n'enku tewali enkuza ggwawo anti munnange ne mukyalo twafuuka Kampala simanyi oba muzze ne gaasi munnange omwana yafudde omulaalo wuuyo yeebasaawo ne bamala omuziika ne baddamu ne bagira n'omulala maama wamuwe Boston mwamukubidde mugambe tetulina nnyama abazadde bakola gwa kuziika baana kiki munnange omwana bamugema munnange mwana bamugema batya namugamba agende bamugeme anti gavumenti yagamba bamugeme omunyi agamba ati munaye mbadde nzize wano nensanga nga bagema nange ne bangema
tamanyi nansonga lwaki bamugemye, lwaki bagemye. Gavumenti yagambye batugeme, ati covid yazzeemu ng'abaawo, yazzeemu kakasa. Wamma Mukama abantu bobaabo. Musa yabuuza nze nabazaala. Musa yabuuza naye Mukama abantu kagamba nze nabazaala. Mukama bannayuganda sinze nabazaala baabo. Nga baabo Mukama beekolereko. Tubazuukusiza baabo Mukama bawaddeyo abaana baabwe babageme. Nsabidde abalwadde, abanyigirizibwa, ababanjibwa. Waliwo ababanjibwa buli lwajjukira omutima twa. Naye nga ne wakati eyanaabye tewali sabbuuni. Sabbuuni wabbeeyo okusinga ebbaafu. Mukama bannayuganda baabo nange sinze nabazaala. Gwe basisinkane. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Aliyo gamba nti ayi Mukama, olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo, ne nzikiza n'omutima gwange, ne njatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose mu linnya lya Yesu. Amiina. I sign out. Mukama bawo omukisa, tusisinkane enkya mu politics. Kansubire Mukama alina gw'ayogedde naye. Musituke mulwanirire omulembe gwammwe. Kati ne bwentema.